Mukwano gwange, mukwano gwange, owulira kyegamba. Njagala funa omuwala gwe njagala, ananfumbira zaale n'abaana. Naye mama, pulane kyaganye. Kuba balungi besanga manda, bukya. E buli musajja kyakaba. Tomuwala omulungi nga tayagalika, tayagalika, o oh mama mama, naddala ng'aliko kuvuganya, tayagalika, o oh mama nnyabo, naddala ng'aliko kuvuganya, kyova olaba bamu bakozesa ssente, abawala balungi bangi naye awo Wofunira omutufu wera oba ofubye sibanenya naberudda ne balwasa bangi eyalumwa ku musota ne bwalaba omuguwa yekkanga. Tongwa yeekolera mbeera ntuuse buli alina akasooda ko ogira ossaawo n'alinako gy'olaga ogira otuula buli ekigambo kye nnyumya mmanyi ofiirwa naye siziyiza afuluma kwata awo abammanyi ne bw'omubikira era atuula yenze yeekolera itongwa musibye mutyo bamusuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah naffe gyetuli omukama katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi vidiyo eno ngikoledde abantu bonna abaali balidde ku ssente za Museveni naddala abo abaasala obusazi okuva ku sayidi y'enkyukakyuka oba sayidi y'abanyigirizibwa oba sayidi y'abannayuganda naddala abo abali munda mu NRM naye nga si baamu bo nga Museveni bw'akutunuulira tewaliiwo kintu na kimu kibagatta vidiyo eno yo era mbadde mbasaba mwenna abalabye vidiyo eno baba bali mukulaba vidiyo eno muntagingireko ku bantu abo kuba nkakasiza ddala bulungi nti mubamanyi buli muntu eyali alidde ku ssente ya museveni ng'ate era wali omuvumyeko sooka weebuuze muli mu mutima nti yoweri kaguta museveni ye yesu asonyiwa Yoweri Kaguta Museveni bw'aba asobola okutta omuntu asobole okuwaayiririzaako Dr. Apollo Milton Obote nti yamusse, gwe sooka weebuuze lwaki ggwe yakusonyiwa, lwaki ggwe yakwesembereza n'akuwa ssente n'atakutta. Yoweri Kaguta Museveni nabagamba bw'obeera omusiru ennyo asobola okukulowoozesa nti musajja mugezi nnyo lwa nsonga naye wennyini ojja kubeerawo ogambe yi museveni ng'alina ekisa waliwo neyazaala omwana n'amutuuma museveni olw'okuba nti museveni yamulaga ekisa ku bbanga lye yakolokotera yoweri kaguta museveni museveni n'amusembeza nga ne bw'aba amwogerako eri abantu amuyita my daughter full figure naye ye n'atalowoozaako nti museveni asobola n'okubba evvu ajja atya okulemwa okubba emmere Bantu mmwe Yoweri Kaguta Museveni yabatereka mu kyaki. Yabatereka ng'abantu bagenda okukozesa mu kiseera ky'ekyeya. Muli mu sitowa ya mwami Yoweri Kaguta Museveni naye temukimanyi. Muli beeti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni naye temukimanyi. Yoweri Kaguta Museveni ensonga lwaki teyabatta lwa nsonga yali tagenda funa mu nfa zammwe oba yali tagenda bafunamu kwe kusalawo asooka abasembeza abakwani mu kaseera akatuufu asobole okubakozesa museveni ye musajja eyasinga okusoma ekintu kye bayita diversion wayinza okuba nga lunaku lumu waliwo omusumaali oguliba gumutuddemu alabe ng'okuguzikiza oba okuguggyawo akudaivatinga abantu ng'alina kutta jennifer full figure ng'alina kutta bajjo ng'alina kutta moses sali bebekuulu alina kutta basajja mivule bwe kitaba ekyo nga bw'anaaba ayagala okukwatirako omuntu amutawanya oba amuvuganyirizza ebbanga oba amukolokotedde ebbanga ng'agenda kuggyayo emu ku ndiga ze ziri ze yateeka mu faamu oba ze yateeka mu kyagi oba kanziyite beiki agikuba essasi asobole okukwatirako oyo abadde amukolokota bw'amala okukwata oyo abadde amukolokota n'amuteeka mu kkomera then batuule ku mmeeza bakkaanye nti sikyaddamu kukukolokota era mukama wange ndokose era mukama wange sikyaddamu kulumbagana amuweyo ne kasente kale ate bwamala nayo muwaayo kasente amuzze mu drowa omubadde ono gwasse. Amuzze mu kyagi omubadde ono gwajjeewo. Ye bw'atyo Yoweri Kaguta Museveni bw'azannya emizannyo gye. Nakugamba gye buvuddeko nti mba nneekoza bwe sikkiriza nti Museveni mugezi, lwakuba nnabagaa Museveni amagezi ge agakozesa mu ngeri y'ekisiru. Kati gwe ojja kubeera awo osagambize, obeere mu bire paka lasiti muzeeyi, muve ku muzeeyi n'ebirala bingi nnyo bye mugenda mwogera, naye nga tonnategeera ye Museveni akubalira kaki oyo gw'otenda ekisa. Museveni mwana wa nnyoko. Museveni ky'ogamba osobola okumuvuma oba okumukolokota oba okwagala okusuula gavumenti ye n'asigala nga takwekengera. Museveni bamuyita eyalumwa ku musota ne bw'alaba omuguwa yeekanga, oba ssekawuka kaali kakulumye. Bw'oba omanyi nti wali olumyeko ku Museveni n'omujigijja n'atuka okulaba obulabe bwo n'akukwana n'akwesembereza, manya ekintu kimu nti teyeerabiranga kigambo ku kigambo kye wali omuvumyeko. Nkiddamu, Museveni teyeerabiranga kigambo ku kigambo kye wali omugambyeko, era akutadde mu sabbaawa buli wooba akulengera. Yensonga lwaki abasikaasika n'ebirungi buli gwakwana gwawe emmotoka. Ekyo mwali mukyegendereza nti Museveni buli gwakwana mu b'enkyukakyuka mu byasookerako nga bamaze omuwaayo ku kasente mmotoka, ate ensajja. Naye emmotoka gyakuwa, njagala mwegendereze nnyo mwenna abaali baweereddwa emmotoka za Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Tekuliiko ddereeva gwe bakuweerako, tekuliiko mukuumi gwe bakuweerako. Gwolowooza nti oyo gwe bakuwa ddereeva budereeva? Olowooza omukuumi gwe bakuwa mukuumi wo oba mbega? Bano abantu be babaweerako babeera bazze kulaba ntambula zammwe, kubanga Mwami Yoweri Kaguta Museveni akimanyidde ddala bulungi nti eyo mu nkyukakyuka gye mubadde mulinayo bakwano bammwe ate abakyali radical, era nga mukyawuliziganya nabo, ng'era bakyababuulira ne ku pulaani zammwe, era nga mukyabawabula n'okubawabula nti Museveni mukwate wano, kubanga akimanyidde ddala bulungi ye musajja mubi Ssebbijjo. Mugenda gyali just lwakuba mwagala ssente ze, naye endowooza zammwe ezimuvuma muziwa bali be muleseeyo, kubanga enkyukakyuka mugyagala, naye mugenze lwakuba mwagala ssente ze. Kaakati tekibagaana kukubira yeekolera mmwe abavudde mu nkyukakyuka, yeekolera kino kyogereko, n'obuuza ku driver wo kato wamma yeekola kino tasaanye okukyogerako. Kumbe oyo gw'olina si ddereeva, yazzaayo alipoota ewa Museveni nti ono akyawuliziganya bulungi ne yeekolera, era amugambye ayogere ku mulamwa bwe guti ne bwe guti. Enkeera baba bali awo nga balaba yeekolera atudde ku seeti ayogera ku mulamwa gwe gumu, ne bagamba, wo full figure yalya ssente zaffe naye akyatuvumira mu ngeri bweti, akozesa bantu balala. Basajja mivule yalya ssente zaffe naye akozesa bantu balala otuvuma. Nga bapanga olunaku lwe bagenda okutta, oba nga basooka bagala ddereeva tubuulire entambula ze, omuvuga omutwalawa, amiitinga baani, afuluma ssaawa mmeka, ayingira ssaawa mmeka. Kati olumala obibabuulira nga batuula mu miitingi nga bapanga enzita gye bagenda okutta. Olumala miitingi esooka, mu miitingi eyokubiri baba bateesa ku lunaku lwe bagenda okukutta. So njagala nnyo mwebuze lwaki babawa emmotoka ne babawa ddereeva ne babawa n'abakuumi. Abo si baddereeva era si bakuumi, babeera bambega abababega okuzzaayo obubaka ewa mukama waabwe nti omusajja oba omukazi ayogera ne bano ne bwe bano, atambula bwati ne bwati, asisinkana bwati ne bwati, abantu bawe bati ne bwe bati. So njagala okukibategeezaako, muli mu faamu ya Museveni, naye omulunda yasalawo nti eno leero ekole ki, esalibwe. Era bwe muteebereremu, bwe muteegendereza, ngenda kubayimbira akayimba k'abasudde, era buli gwe ntunuulira wano mufu. Nze ekyo nkibabuulidde, temugamba nti saabalabula. Museveni abagenda bakozesanga bait okukwatirako ensiriŋŋanyi ezimutawaanya ziyeekolera. Agenda bakuba ng'oluusi yeekolera yakola ku vidiyo nti gundi weegenderezo bagenda kutta, then ogambe nti bagambe nti yeekolera yakyogerako tumukwate. Yekolera bamuteeke mu kkomera naye nga gwomaze okufa. Naye Yekolera bw'aliba omubuyabuya aligonda n'ateesa nabo. Mu kuteesa nabo naye bamuteeke ku ki? Mu kyagi oba bamuteeke bamufuule bait kwe balikwatira omulala aliba asigaddewo. Bebe Cool Ssali wali okirowoozezzaako nti omukuumi bakuwa waaki? Olowooza bakwagala nnyo nti olina okubeera ne security? Gwe sooka weebuuze Bebe Cool obagattako ki? Nabagamba gye buvuddeko nga Isima oyo yakafa, naye mbagamba nti NRM government teyeetaaga numbers, yeetaaga ba spinning monster abakikyusa, abasobola okuyita obuugi amata ne bakakasa abantu nti obuugi mata. Bw'aba spin monster, Jajja Ichuli bamuggyeewo. Gwe Bebe Cool owa numbers nti Museveni ngenda kukuwa bagagameriyani bonna bafuuke babo, kyekikolosa nti tebasobola kujjawo ng'ate ye Museveni ekimukuumidde mu buyinza si numbers wabula ba intellectuals. Bw'aba intellectual omu asobola omukuumira mu buyinza amuggyewo. Bebe Cool owa numbers oli useful. Omusajja oyo tayinza okuba nga waliwo ekimutuddemu n'alaba nga gwe peesa eddene lisobola odivertinga abantu. Kuba Bebe Cool tuyinza okuba tetukkaanya naye Bebe Cool bw'ofa neekanga. Bebe Cool bw'ofa nso omusajja bamukubye amasasi. Babeera nali takwatagana Kamiri ngera beesanga balwana. Kamiri lwe yava ku kizimbe e Tanzania n'agwa, wadde nga kale mbaka abasajja, naye kale ye yatugamba ki nti yava ku kizimbe. Bobi Wine yasooka okwekanga n'addukirawo mu ddwaliro Ensambya okumulaba. So Bebe Cool naye bw'ofa tolaba nti Bannayuganda namba esinga tekwagala, naye beekanga ne bagamba musajja bazzi batyo, musajja bamukubye amasasi, musajja bamukubye amasasi. Kakati gwe manya ti Museveni akyasa okuba n'omuzannyo ogumutuddemu n'alaba nga Bebe Cool gw'alina okunyiga okudivertinga pressure yonna ebemulika attention tugizzeeko awo. So mbadde mbasaba nnyo mwegendereze, kubanga teriiyo alumirirwa nga talina kigendererwa. Nabagamba Museveni tasindika n'atabuukira. Mwe temufunangamu ku kirowoozo mu mitwe gyammwe, ono omusajja lwaki atwagala nga taata ng'abalala abajoonyesa? Omusota guba musota, teguba na side bbiri. Omusota guba musota, tewaliwo we gugamba nti kati nnina ekisa bwe mbojja sitta. Omusota gusigala muki? Musota. Naye mwe musoke mwebuuze lwaki ku side endala wa busagwa bungi mwe gye muli abalaga ekisa ekitiiriika nga kadoma. Nkugambye Museveni tasindika n'atabuukira. Buli gwe yali asindiseeko manya lunaku lumu agenda kukubuukira. So kakati mbadde mbasaba mwebeereremu, mbadde mbasaba mwebeereremu. Bw'ova ku byange genda ku wangatto. Nabaga muyinza okuba temutwagala, muyinza okutulaba nga abavuma, naye n'omuntu gw'otayagala mu byayogera mubaamu ky'osangamu n'oga so wano katuufu. Nga nange bwensa okuga nti Ichuli mbadde simutegeera byayogera, naye nga mu byayogera waliwo wogamba wano nno kakubye point. Oluusi ne bwe kaba nga kagikubye ffe noga kakozesezza amagezi mangi otukuba omusumaali guno, nnina okuyiiya ennyo okulaba nga nfuna ennyondo ekuulamu omusumaali guno gwe katukomeredde. Kakati nange mbadde mbasaba, wadde temunjagala, I can understand, nsobola okukitegeera, wadde temunjagala, naye mu byenjogera mubeeko kye mujjamu. Nkiddamu, mu byenjogera mubeeko kye mujjamu. Nabagamba nti omwana omulungi tagasa waabwe wokka, wabula agasa ekyalo, kuba bw'alisanga omukadde ng'akulubbesa akagaali ku kasozi agenda mumusindikirako. Nange sigenda kugasa bankyukakyuka bokka, nammwe kambagase, kambateereyo ekitangaaza oba ettabaaza musobole okulengerako ebimu bye mutasobola kulaba ebuziba. Bantu mmwe mulina ekintu kye mutamanyi, ti Museveni kataala, mmwe muli nseenene. Ensenene bw'erengera ekitangaala edduka egenda ng'erowooza nti enunuddwa, kumbe ekitangaala ekyo kye kigenda ogikkiriza mu ppipa mwe bagenda okugijja bagikongole bagisiike egende mu ttama. Ekyo kye mulaba ng'ekitangaala eyinza okuba y'entaana egenda okubatta, ng'era ne muganda waffe Isima bwe yakiraba ng'ekitangaala, kumbe y'envubo egenda okumutuusa mu kamwa k'abatemu. Oba ntegeerekese bulungi? Muli ki? Muli nseenene. Ekirala, mutera okugamba tukozesa obusungu bungi nnyo mu kwogera ku gavumenti yammwe. Mu kwogera ku Mwami Yoweri Kaguta Museveni, mwera tuli bakambwe nnyo, naye njagala mwetegereze Isima bw'abadde nga ayogera ku His Excellence Bobi Wine, oba nga azala wa His Excellence Bobi Wine, ng'amuzaala wa mu ngeri ya kusaaga, kubanga akimanyidde ddala bulungi nti talina kye yamukola era ye mutuufu. Naye mwana gwe wepalawudiya mbu oli pulezidenti, oli pulezidenti waawa mu ngeri y'okujeregerera. Naye njagala mulabe Isima lwabadde asalangawo okukwata ku gavumenti oba ku bakungu ba gavumenti oba ku bunafu bwa gavumenti, ng'ayingira karakita ya Itongolo, nga naye avuma oba ng'anyiiga, ng'akukyusa n'eddoboozi. Mulowooza muli bakitalo nnyo, mujja kgenda, mujja kgenda, mujja kgenda. Wano lweyayogera ku minisita baba kube ererere kozesa omukozi nga tomuwadde, kitegeeza nti buli lwabadde ng'afuna omukisa okulaba ku bintu nga bwe tubiraba, naye ng'afaanana ffe oba ng'afaanana nze mu karakita gyenzigiramu, naye mwabadde ajjira. Ekitegeeza nti bannange mutunenya mbu tukozesa olulimi oluvvoolo oba obukambwe bungi nnyo, naye si ffe tubukozesa. Naye olw'embeera etuusiddwa ku Bannayuganda, olw'obunyunyusi bw'abasajja bano, tubanga abaliko emizimu egitutembye, tubanga abalinnyiddwako emmandwa, n'otandika okwogera naye ng'olinga nga siggwa akola ki ayogera, ng'olinga atembeddwako emmandwa efubutuka obufubutusa ebigambo. Ng'era mubadde mulaba Isima bw'abadde alumba ffe, ng'atulumbira mu ngeri ya kisaazisaazi, kuba abadde akimanyidde ddala bulungi ffe batuufu, tetulina musango, naye eri anoonyayo katooke. Naye buli lwabadde agamba nti kaakati ŋŋenda nange bakangamu, ng'ate muganda wange akambuwala n'okusinga yeekolera. So mwenna abatunenya obukambwe, Bebe Cool munnanga nnenya obukambwe, toyombanga nange era tovunaana nga nze mandwa eba enninnye. Nange simanyi busungu obwo gye buva, ng'era Isima bw'abadde tasobola kunnyonnyola lwaki waaba ayogera ku Bobi Wine aba mukkakkamu, lwaki wasalawo okwenganga gavumenti abeera mukambwe nnyo. Mandwa ekulinnya naye tokola ki, togimanya. Dereva wa Isima ono ye Waswa. Yaani dereva wa Isima oyo? Dereva wa Isima oyo alina kyamanyi ku nfa ya Isima. That's why nababuuzizza, mwabo baddereeva be babawa, mulowooza bavuzi ba mmotoka oba bambega? Nabagamba Kaweesi we baamutta, mmotoka yali mu double indicator, neeno zaabaddemu, zaabadde zaaki? Double indicator yabadde signal mwali, era amasasi 14 ye n'atafunamu yadde erimukwata ku kigere ekisajja, yadde akagalo kannasu ku masasi 14. Ye yabaddewa? Nenkuba ttooki ne ŋŋamba ddereva wa Isima ono ateekeddwa okubanga yagambye mukama we, kaŋŋende nfuke. Olwamaze omutuusa mu target mwe bamugamba mututeere wano, namugamba musulo gunnuma, sikyasobola kutuuka, ka kansooke nneokyakasiko nfuke eno ne gavuga. Naye Omuganda agamba ekyekango tekimanya muzira, ne bwe gaba mayembe ge batenda obukambwe, bwe gawulira ekibwatuse gadduka misinde. Ne bwebambwa eyagala ennyama ng'ettabbu, bw'ogigikasukira ng'ejjinja edduka misinde. Waswa kijja kitya okuba nga amasasi tegakkutte, ate mu kavidiyo tuwulira nga wooli oba wabadde ofulumya odduse ng'amasasi gavuga? Wajjewo obuvumu obukomawo awo kyebayita ekiwalazima n'odduka ekiki ekiwalazima. Wajjewo obuvumu obukomawo ng'okitegedde ikyuli bamusse, nga naffe abatali bakwano be, abatakola naye, ababadde batamuwagira, abatalyangako mu ngalo ze, twekanze. Obuvumu wabuggiiwa obukomawo we battidde Isima mu ddakiika entono ezo, nga wabadde osobodde okusimattuka, kuba gwe otulaga emmotoka wagibuuseemu nga gatandise okuvuga n'odduka. Obuvumu Waswa wabugjeewa obukomawo ewabadde embeteza? Ono yapaakinze awantu we bamugamba nti awo woba omututeera mu tageti, ye n'agamba mukama we kaŋŋende nfukeko, naye omusulo gukola ki? Gundi bubi. Era njagala okukibategeezaako nti Waswa alina akakwate ku nfa ya Isima. Ng'oli wa mukisa ggwe, kuba baddereeva bonna ababadde mu mamotoka gaabwe bakubye amasasi bafudde. Kiggundu ddereeva we yafa, owa Kaweesi wadde yali mu lukwe naye yafa, owa Jeno Katumba Wamala naye yafa, naye era Jeno Katumba Wamala yasigaza ebisago ekimufuula nti abadde wabadde obutabanguko. Maama gwatalinaako yadde eh, eriggwa eryakufumise, watalinaako yadde ki? Maama ng'oli wa mukisa, ng'oli wa maanyi. Mwegendereze baddereeva n'abakuumi be babawa. Waliwo omuvubuka bamuyita Timo Balista. Timo Balista muvubuka muto, alinamu ku malala, ayagala kulinnya ne kabampaane katonotono. Timo, bw'owuliranga olutalo wakati w'empologoma gwakamye tossangayo kikyo. Gwe basse ali bigi nnyo oba ali bigger than you, kyokka n'enzita gye baamusse eri beyond your understanding. Wabadde toteekayo kikyo, oba wamukubiddeko oba wakoze otya, wabadde osirikira gy'oli, kubanga omufu bw'afa kye basookerako okukola kunoonyereza ani yasembye kwogera n'ani, yasembye kukuba ku ssimu y'ani. Bano aboogezi ba poliisi bamanyi abaseesima, naye banoonya gwe bambaza muguwa. Okimanyi nti weeyambazza omuguwa mu by'ekijjege oba mu busiru bwo ne mu buwumbatuutu bwo mu buteebuuza? Okimanyi nti weeyambazizza omuguwa ogugenda okukutuga? Enzita gye basseemu Isima eri beyond your understanding. To actually gwabadde okomba naku RIP jjajja Ichuli, tokkirizibwa na kuteekayo ndowooza yo. Bino biba bikusussa okutegeera, birekere ffe abali ku lisiti z'amasasi. Ffe tuli mirambo egikola ki egitambula. Birekere abali ku lisiti z'amasasi. Bw'oba wabadde osazeewo byogerako, wabadde osobola kuwa buwi ndowooza yo kalaasi, naye okuva lwekiri nti wabadde oyogeddeko n'ekyuli n'endowooza byabadde teyeetaagisa okutta akasimu ndi ku boda giculi bamusse n'otandika okunaretinga bannange mbadde ngira yoyo wa boda yaani wamwesiza otya okwerera ejjo otyo, wamwesize otya okwerera ejjo otyo? Munoonya amannya mu bintu by'ekisiru ebyekijega. Yo owange mwana nga ow'obulenzi, gwe ng'oli wa mukisa nnyo nti Isima bamukubye essaawa 3:50, gwe Mukama n'akuyamba n'oribooking era n'osangawo etambula yabadde erinze gwe. Singa tuddayo ku nnaku z'omwezi Isima ze yafiirako, zaali 7, zaali 6, zaali 7, kulwa 6 zaali mmeka? Kaŋŋambe zaali 7. Ne tugebera mu lisiti z'ennyonyi ezaava Entebbe International Airport naye nga zigenda Dubai oba mu UAE, nga tewali n'emu yavaawo ku olwo mu budde obwo, olina ekyokunnyonnyola? Ne bweba nga tugamba nti Rwanda Air yapiikingako ku bantu Entebbe negwa e Rwanda, then neyeyongera e Dubai, mu budde obwo nga teriiwo, olina ekyokunnyonnyola? Bwe nabagamba nti Isima wadde atufuddeko naye tetumuleka kufa yenna, bwe gaba menvu gatwengeddeko katugagoyeemu paani tumufunemu ekirala, tumubuulirireko abalala ekyokuyiga oba tumukozese wadde mufu tutangaase. Saategeeza kumukozesa mu ngeri gye wamukozesezza ey'okwepuutiwo okweteekawo, saategeeza kumukozesa kwongera ku linnya lyo, kubanga gwe walowoozezza nti oyongera ku linnya lyo, kumbe kyokola tekigenda kutoola butoozi ku linnya lyo, nekiyinza n'okutoola ku bulamu bwo. Akakasimu oli tekakkirizibwamu politics. Akasajja kakuzinda, bakusenawo, abasajja bakusenawo. Ebyo wabadde osirika kakatambi actually bwoba wabadde osazeewo kakwata wadde ngera kabadde tekeetagisa, wabadde okaterana mu regimu eddako nga ne Museveni amaze okugenda. Tokomye kwako, ogenze e Dubai, otuuse, nvudde ku politics, nvudde ku politics, mwemwemwemwe. Isima yankubidde essimu, mugiraba, nze gwe yasembye okwogera naye. Kati enanga ali eno aboloboota ttabo yanoonya yasembye kwogera na mufu. Weetaddemu omusumaali mu kofini wekka, gwe wennyini weesimidde entaana ne weebajjira keesi ne weeteekamu ne weekomerera omusumaali, oli mu kweyiwako nkokoto. Tudde mbasaba, ekigambo kusengejja kintu kikulu nnyo, kiyinza okubaleetera ebizibu. Nkiddamu, kigambo kusengejja kintu kikulu nnyo, bw'otasengejja kiyinza okukuleetera obuzibu. Ebyo birekere ffe emirambo egitambula. Gwe Timo bw'ofa kati nga eh, baakattidde kikano akaaka, naye yeekulira bw'afa si mawulire. Ani kumwe asobola okwekanga nga bankubye amasasi? Tewali n'omu. Tukkiriziganyiza, tukkiriziganyiza, teri asobola kwekanga nga bankubye amasasi. Naye gwe kitegeeza nze byenjogera mbivunaanyizibwako, ndi mulambo ogutambula. Era naye bwontunuulira ogamba, era buli gwe ntunuulira wano mufu, ndi mufu, ndi mulambo ogutambula. Kyovula mbagamba mumpe neeriire nga nkya Satani okuleeta amabuga amangi ku mulambo gwange. Mumpe neeriire nga nkyassa kano akatambi mukatemangayo, mumpe neeriire nga nkyassa. Otherwise bavubuka bange, weebuuzengako. Timo wabadde olina okwebuuza kuba kusinga otutegeera abatalina maalo, aba ne excitement. Wabadde olina okusooka obeebuuzaako ne bakubuulira obulabo obuli mu statement gy'ogenda okukola. Otherwise ngoma gwe wagyekubidde, gizinireko. Bye.